Kabiriz. Salamu alaikum. Bari Mabirizi, government we yagadde okumubbako musango gwe. Gweyawa abira kyagulan. Kati abagambye nti engeje mu nzoganya. Bari Mabirizi. What you can see, I don't know, you come abirizi. Mwani mpande wa nago mkisa. No yako mabirizi tu. Tunimia muko bunyumia. Tunimia muko jase bunyumia. Nyana kuno yako mabirizi mkirize. Nange katindansi utamtegira bulunji. Government boyamu bia kumbuyaga dokumuba kumusamu. Kuyawa abira chagulani. Kati yagala akuboneleza government. Nwachi. Nange. Alfonso Owini Dolo yakasiddwa okubira Chief Justice wa Uganda. Era Justice Richard Mutera nga yagenda okumumyuka. Y7 ono yabasiima. Era Parliament akakiiko nako ne kakikoonamu. Kati Mabirizi agana ngeje mu nzoganya wali. Nange kati kamba wali wali. Abatute mu East African Court. Abakanya banecho balonda. Ami Museveni alunza basajja be. Alfonso Owini Dolo nge Chief Justice wa Uganda olwaliro. Jukira nti musajja mukuru bati katulebe. Iya chinyusi. Kati ne batu Alfonso Owini Dolo. Ne Justice Richard Butera. Ono nge mumyuka wa Owini Dolo. Kitegede bulungi. Bano chenkana emikolo jonna jawedde jiba kansa okutandika emirimu gyabwe. Mwami Mari Mabirizi atatudde era tatera n'okutuula mwana wange. Mabirizi afaayo nnyo ku ggwanga lye buli kyalabe kyatambudde bulungi. Aba musaale nnyo kubanga asitukiramu okutereeza byalabanga ebisoba. Mabirizi agenda kati mu East African Court. Aichide mu sub-registry yawe eruwa ne Kampala ekololo. Agamba nti enonda bano gye baalondebwa ne bafuna agafo gano yali emenya era nga evvoola obumu ku buwaayiro obwa ssemateeka wa Uganda. Mari Mabirizi. Agamba tunuulira ekifo ekya Deputy Chief Justice. Eche nonda yacho yuka na yuka. Tiyabade nerufu. Tiyabade nerufu na kamuna akitondo. Tiyango vele dimatika. Agamba. Honorable Justice Richard Butera was nominated to the position of Deputy Chief Justice, which was not vacant at the time of nomination. Approval and appointment being occupied by Honorable Justice Alfonso Chikamono Owini Dolo. Chicha kugamba musajja mukuru Mari Mabirizi nti bandi badde basoka kuwa mukisa ekifo ekyo okukideclaringa vacant. Ssemateeka bwagamba mudikiraringa nti ekifo kino kaite kirimu omuntu yenna kisobozesa abantu abalowooza nti balina ebisaanyizo buli omu ateekemu okusaba kwe. Buli omu agambe nti ekifo ekyo kibanga ddala kyereere nkyewulira. Ebinjogerako byebino mpulira nkyewulira. Kaguta Museveni ondabiranga ddala. Kati Mari agamba ogwo omukisa tegwaweereddwa ssemateeka nga bw'agamba. Musooke mutegeeze eggwanga buli muntu yenna akimanye nti ekifo kino tewali muntu yenna akirimu. Kati bannayuganda bakalule baleete empapula zaabwe. Ajja azikube ku mmeeza nti bannange nina ddigiri yange mmawulire. Bachiru agame, kaule please. Kucha Deputy Chief Justice. Ebarue ya mauli ni batekora. Omrana ale tempa pola za agame tibanange. Yenzani. Akati. Chote chako lidua. Chafu dena agamba. Mwami Mari Mabirizi. Nina kwe kubira muranga mukoti ya East Africa. Ino kenda masu nukubanga basa legoye kusongeno. Era Mabirizi agamba Parliament ya Uganda yalemererwa okubanga eteeka envumbo kukyaba ntuba nukubanga bwe batuba bakansa
Chempito kukansa kwe kwa approvinga abantu bano. Choka parliament nete kumakwecho, nete damu one ya juwani kiranga asaba, nti abantu abo temubakaka sa mubifebio. Senga bampande kila nibampe nsonga zaabwe nti bannange aha kiribu ekitimali ku nsonga eno ABC dika tubakansi wataddemu okusaba na ye okuvetinga Justice Alfonso Chikamoni Owini Dolo ne Justice Richard Butira nga deputy we was closed out to the public and the press bari kumange sitamanyi amauli tibabi teikamu nange yabo wandi ikiranga nine songa zange zenambise baga ano kumpulidisa ya dogeza kukubanga banziramu elio na jogo pyo nami bakoze bifo lida dela sema teika wekwanga mabilisa yongirako mabilisa chintu achuobu dena chitu na chikini na wandika haita wandika mpapula sinozafu awandika bitabo kuulaba chitabo chiramba ni inga muatade songa ze nachi kusimba kumeza kari nga weta kyo bude soko chisumo kuteke ireza honga ya mabireza ilaga manti ingeleje chiri nti a reporter ya parliamentary appointments committee bwechiba angatibaji presenting ili parliamentary plenary okubanga bachikuba ganyake ebiro ozo kati ayente kateka yonna iba yali emenya amateka Yesu ngaluwa chakamba nti Chief Justice ne deputy we ebyo kubaronda no kubakakasa ebyo na byabadde wawiru wa mateka zarafo biteke ndo kubanga bidangirwa ngabiri null and void kale no watu maribwa bilizwa bidambise na gamba process yonna yoku kansaba no tiyari mateka and infringed on the fundamental and operational principles of the community, which include good governance and others. Ifo lida dada mateka. Kano na inamo ya kwa kwanga. Bulichara mechiwa yu Uganda. Aba teke ndoku vayu watu mkwanu kwa nga chokereko. Ila chenkana abituari mmateka matufu dada. Aloya marema biriz. Salamu alaikum. Walaikum salamu. Muna angituru wanonembozi jenke ndoku wate lako. Abilizi otutute mkoti ya East Africa ogamba Chief Justice no mumyuka we ebintu byabadde bya emanku yetu ensonga eno eri etya omanyisa okyogedde Chief Justice no mumyuka bewakulira sigeta muze esebo odemokrasi yenna yenna abantu balwanisa bubi batya bamala kubadukiramu mukoti esebo Ate mu kooti ye tebaddukira abayo ne baba bayita mukama oyo okufuukayo abatusuubirayo mazima ensonga lwaki ebintu byokubona abalamuzi n'abakulira nsonga nkulu nyo zigenda kuli ensonga yonna ya demokrasi ensonga lwaki konstitusyona okusoma obulungi yalambika bulungi egenda egitoka okulonda omulamuzi nga pulezidenti amulalawo na minisita we waba pulezidenti we Okay.
Ah, il y a des gens qui ont été en train de se faire.
Vaccine, kuchirwade cha COVID-19. Simanyo baba Afrika fatu sanzo kubanga tuko sendwa nye chirwade chino na yesebo. Abakola vaccine waloba nombaraba seoba awandi sekuwa no nibaga manti eno vaccine temugeza kubanga mchikuba aba Amerika temugikuba aba Canada na Ebulaya eno please ya aba Afrika woka omusaifu tuina guachira gara kare nobili yao mkwano kwangi dunia vichirimu osoka nubanga atabiraba nenga ati mwana watu ubifumintili zako kakati mbade nchari kwei ya Afrika Oxford University nabo bama liriza vakisini yao kati mugeza kwa kwa galo kutandi kwa kutigezesa kweba soso kutigezesa akali mumbe irambi Afrika semazinga Oxford University haba kugu, basau, bakafulu, basayantists ngaba Museveni nabiyo kora mumulimu okumanga bakora vaccine yegendo tuyamba kubulwadu wa COVID-19 ama wanga chenkana mweche mubeliramu amuzi race kufuga nyakulaba ania singebi okulwanyisa ebya amaanyi banobali mudula galesi bulungi ani asoso kole ddagala erigenda okutuyambako naddala ku kirwadde kya COVID AstraZeneca bwetyongeri ne Oxford University ne bagenda maso nokubanga bafulumya eddagala lino eddagala lino nga batugamba tuli ku final clinical trials bakakase bagezesa bamanye nti kati kiwedde tusobola okulipakinga ne tutwala mu Afrika obi walala wonna abantu babiri nga bakuwa ka vaccine akana batasa ku kirwadde kya COVID munnange nga basooka nga bavaayo okuligezesa ku muntu omu naye kati baba sawo bennyini bano abakola okugezesa kuno bakise an unexplained illness omulwadde omuntu gwe bagezezaako okubanga bakolerako okugezesa kuno okakasa nti vaccine yeno emukolera ng'ekirwadde kya COVID-19 nga tekyali buzibu gyali abasawo bagambye naffe mutusaasire tetumanyi naye omuntu waffe ono participant azze mu kugezesebwako kuno afunye an unexplained illness nti afunye ekirwadde kitosobola kunnyonnyola katomusawo wabira tasobola eki aina ekirwadde kyatasobola kunnyonnyola awo otandika okusikamuuko notamuuko ku bigere n'omusawo kyatasobola kunnyonnyola yafunye an unexplained illness ekirwadde ekitannyonnyolwa ekitannyonnyolwa kyotosobola kumatiza munno ng'omunnyonnyodde bunnyonnyozi bwe nali nkola programs ezeekuusa ku biki ebijja mu maaso mu nsi gye bapulaninga nabagamba nti bapulaninga okuliyetingawo embeera ng'omuntu basobola okukontrolinga n'ofaanana nga bizumbi that is bwe kibanga mutufuukidde ekyambika muwakanya wakanya nyeenteekateeka zaffe nga Abamerika ffe nga Abangereza mwe tusobola okubabonereza nga tubafuula nga bizumbi lwaki baakimanya nti ne Mukama Katonda waliwo emirembe egy'enjawulo n'abantu mu community ez'enjawulo abaavangayo okupinga meseji ya Katonda tiwabawulireko abamu Katonda be yafuula enkobe kati bano beeyinga mulimu gwa Katonda nga bakulaga nti Katonda kyakola naffe tusobola okukikola era tusobola okuvuganya ne Katonda bw'aba Katonda alowooza yagabirira abantu naffe tusobola okumubbako omulimu ogwo ne tugukola nga si yakyabakontrolinga nga ffe tusalawo nti kati e Uganda enkuba etonnye oba nti omukulembeze ali e Uganda atupingapinga katumukubise musana kumala mwaka mulamba pulani zabwe bazirina bino bya ddala si kirooto byenkugamba
kati wachibanga Mungu ya solo kufura umure mbogu abantu naba fure nkobe na buba agara chivere ntinafe tuso holo bafura bizumbi ngamuri yao abata tegeira na chechi ndako ndozo chiteke demokwano kwangi kati vivyo buhuli la onunga yafunye an unexplained illness echironde choto sobra kunyo nyola munno Oria gamba wanderia watakiriza techisaji echo muri chimanya fude gabuza mundi la konte wayo musaji yali wa amani yayogere bigambo katuluza nti byali byalubalato twaluza nti asavuwaza busavuwaza na hi tubira bikatinga wayise emyaka emirala ana naye yabyogera ngolo bamuyita jajja jajja karule munange era kati amawanga gabadde gonna gakanudde amaaso gagezako ku watching closely okulaba trial bw'etambula era nga badde balowooza nti AstraZeneca Oxford University vaccine gye bakoze ebadde strong contender kwegamba nga giyemu ku ezo ezivuganya eziri ku mwanjo ennyo mu kuvuganya okulaba nti eruwa eneekira amaanyi eruwa eneesobola okugenda maaso n'okukikola okusinga endala zonna eruwa eneesobola okukakasibwa nti mbutuufu eno kikutteyo kati AstraZeneca Oxford University vaccine gye bakoze laba ebigivuddemu laba ebigivuddemu omuntu afunye an unexplained illness ekirwadde kitannyonnyokwa bulungi ndowooza nayongera bye kunyonyola gye bujjawo bbanga lya sabbiiti nga ssatu emabega bano bennyini bakola vaccine yemu eno gye twogerako ne bagigesa ku bantu emitwalo esatu abamu babajja mu America Bungereza, Brazil, ne South Africa. South Africa, beba chikirida fawa filika. Kati mwayo fees, beta agen kumine yukumi java participants. Kati baba denga bageze ku fees endala. Chita gezanti fees ene soka, igenda mu yukumine yukumi. Kasabada banga, tewali nyo waka, ngabongira mu kubirungo. Gaba tabula kasukari mudoze yo kati mukongera jitabulamu kasukari kati mwe muvudde kino kyenku gamba waluwo muntu moya galo kulemesa munne kifo ebiyini ali mutibinnagwa tubadde mukalulu ako kunonya abana kwa tabere ya NRM saje mkuru una dukide watanga odoi dokita senti buwa kachoke vyo kulonda ka NRM agamba mwako ze zambi dene ne mwana angiri omuntu omukubu wanguzi ye mwenyini nga chenkana na ye ako ze zambi state minister for sports Dennis Samson obuwa omuro ndo chukubila flaga beala uwe chinduche ajuli nga atored aina entebe echifo echoku savinge gwanga mu government chata sose kulekulira Obuwa yafuna obulo mutwalo gumu lukumi mu kikumi nkaga munana Isaac Okwiri kenda mu munana Daniel Obar nkumi nya mu kikumi atano nakulwalirwa kutano nga balangirira Obuwa ku bwanguzi petition ono amaze kubanga bwati agitaddeyo Obal Daniel Obal agamba kakarungo jeko kubanga konache nkana akari kajudemu emigusoba n'emiti ifutala wanga agamba nti olunaku lutulonda na ye eggulu limu Hamson Dennis Obuwa yakulemberamu ekibinja ky'abasajja bakanywa musayi kyebatuma Yellow Brigade nekigenda kitondawo embeera ey'okutulugunya abatuuze aba Amuku Town Council bali bambadde uniform za magye era nga bakutte ebyokulwanyisa bakuba abantu mu tawuni ye Amuku be baali bagenda maaso n'okutegeera nti bano baali bawagizi bange nze nga Obal ekitundu kino nga akimanyi bulungi ddala nti nze mbadde kisingamu amaanyi
nachitondera wembera yokutya newakubadenga Alan Okong ya RDC wechitondo chino yali aisisa obubaka obugenda maso nokubanga bugamba nti polisi amajege mulese wano gonda mugajjewo ekibinja kino ekyabasirikale abaali bakutte emundu obuwa be yaleeta tekyavaawo yadde okubaako enteekateeka zonna ze bakuli ezibawaliriza okuvaawo yadde okubaako yenna gwe bakwata kuba ekibinja kino yellow brigade tewali kyonna kyakolebwa ssentebe wa NRM mugombole ye amugu ye Adamu Ojo n'alyoka ava emisana tuku n'agamba yali ku ludda lwa Obuwa era n'agamba ye mwennyini ani ssentebe wa NRM nti akakasa bulungi Obuwa ajja kuwangula era waayitawo ebbanga ne tutegeera nga ssentebe mwennyini yali chief agent wa Obuwa era n'alyoka asaininga ku declaration of results form era kati agamba nti ddala mu internal party system ya NRM bachia person baregistra tubasuubira kubeera bannampawengwa naye ono yatuuka n'okubeera agent owomu ku ffe abeesimbyewo bwe twatuuka ku digital center honorable Hamson Obuwa yayingira room mu kisenge eri munda ng'alina n'ebisi ne bastola ng'agirina n'omukuumi munnamagye ffe abasigadde ba candidates tetwalina mundu tetwalina yadde abakuumi kyatuteeka mu kutiisibwatiisibwa era wakati mu kutya nga olw'obulamu bwaffe twali tulina okugenda maaso n'okuba nga bamutwetegula mugombolola declaration of result forms baazikomyawo nga amannya gange n'obululu bwange nga bimisinga bwe nagezaako okwogera ensonga eno eri disitulikiti registrar yatunula butunuzi era bw'atyo n'atambula n'agenda ozuwulira ekitokotera mweni ale kati gwe opposition bakugamba nti bwe wulira babuulirira owaabo gwoba onoddamu kanula amaaso amagezi genkuwa wandibadde kati ogaziya kutu kakati nno obadde okyali ku olwo eyakola akawuka ka covid asaana kolimira ne bududa atuuse ebududa abantu abatera okutawanyizibwa okulugguka okw'ettaka empa etonye ettaka ne likulugguka okuva ku nsozi yogayoga nga liri mu mayumba g'abantu bantu ne bafa abamu ne basigala nga tebaina ebikikaluba mungu abadde akyababiseeko obusubi ensangi zino kati covid akubye koodi ewaabye abantu babiri bajjiddwayo ng'embeera sennungi bakitundu ekimanyiddwa nga bumasata ekiri mu ggombola ye bulujeke ekushu ye town eyo gye basangiddwa mukwano gwange nga covid kyabakola era kati bagamba nti bamaze esabbiiti nga ziizo nga bali ku kitanda bajjanjabwa naye nga kituufu baliko obubonero obwa covid era kino kyekyaleetedde abasawo nabo okwekengera ne bagamba naye bantu bano bwe tujjanjaba atuwulira Museveni yatugamba aba covid baba n'okwekyamula bantu bano nga beekyamulakyamula kiki ekiriwo tugenda okulaba oli agamba nti musawo mpulira nkalubirirwa mu kussa ssenyiga tabaggwako ennyindo zaabwe tezikala so nga embeera gye balimu buli kaseera bamutadde ku macupa bamuwadde eddagala likakanya temperature wayitawo saawa musanvu nga awulira olusujjasujja lumuli bize bina byonna ne bagamba nga bubonero kati bagenze okubakebera ne kizuuka nga bayina obulwadde obwa covid-19 kati n'osaasira abadde babajjanjaba abasawo bennyini nga tebamanyi nti omuntu gutukwatako ono ayina covid ab'enganda zaabwe abaddengako mu ddwaliro okubaleetera akamere n'akatunda naye nga tebakimanyi nti ono gwe tunyweza akatunda ku kiiko ayina covid kati awo bonna embeera ogitegete era bano baatwaliddwa dda mulago isolation center agye bagenda okutandika okuba nga bafunira eddagala
nga government bw'ekitongole ekikwasaganya ebyobulamu okigezaako kuba nga kirondoola obuufu obw'abantu bonna ababadde batabaganako n'abantu bano kyetuyita okutracinga contacts abantu abatabaganyeko n'abantu bano mu bitundu biri gye bawangaalira kale nozilesina busaayi foco person wa COVID-19 ebududa akakasiza bino nagamba nti bo nga bo bamaze okusaba abatuuze bonna abali mu bitundu ebyo gye bajja abalwadde bano bagambye nti please musooke muleke okutangatanga temumangamanga kubaku gye mugenda kuba kijja kwongera okusaasaanya obulwadde buli omu sooka osigale w'oli ali mu makaago toseetuka tumale okubaako kye tukola era kati enteekateeka ez'okusomesa abantu bano butya bayinza okweyisaamu ku mbeera y'obunkenke kati obuliwo yatandise dda era vice chairman w'ekitundu ky'e Bududa Yonasan Bululu agambye nti mu kaseera kano tubadde tulowooza nti obulwadde buli wala nnyo naffe naye ke kaseera tugende maaso n'okuba nga tulibeereramu covid ggwanga lya uganda wuuyo munnange obitegedde ebifo e Bududa mala okulaba mawulire agali mu duniya enkambi y'ababunzibunzi yonna ekutta omuliro ebaddemu abantu 13,000 buyonaani wano enkambi ekutta ennaali okusooka ogaleke ku ggwanga lya afghanistan amawulire agantuuka obutuuse vice president Amrullahi Salehi asimattuse awaalemekere asimattuse bamu abaana bamubazze ajjali nga tennatuuka vice president ganamalirwa kuba nti ogawulira nga agali ewala n'ensi yo gye bayita uganda n'olabanga ebya bulijjo naye sooka ofumiitirize okireeta ewakaawo nti kiwulikika kitya nti bamu ekoze etya vice president kibuga kabulu gye tuli amakya gonnaku olwaleero first vice president Amrullahi Salehi makya ga lunaku lwakusatu batugambye asobodde okuba nga bw'ati awona bomu omwogezi wa ministuri y'ensonga z'omunda mu ggwanga erya afghanistan bamwita Tariq Aryan yasoose n'atukakasa nti abantu babiri bafiiriddewo embulaga wabula oluvannyuma omuwendo ne gutuuka ku bantu 10 abafiiriddewo embulaga era ne batugamba nti abantu 15 balumiziddwa gye tufuna galaga abafudde omuwendo buli kadde gweyongera abataliban jukira nti bagenda maaso n'okubanga beeyama nti mu kaseera kano akakalembereza nga balina n'ebyo bye batuuseeko mu kukkaanya ne gavumenti saako n'abamerika tewali bulumbaganyi bwonna bwe bagenda kuddamu okukola ku ggwanga eri afghanistan era bwe batiwavuddeyo ne bagamba wallahi billahi tallahi sife abatalibaani balayidde bagambye nti wallahi billahi tallahi sife era ne beeyama okwegatta ku b'ebyokwerinda eby'eggwanga eri afghanistan okukola okunoonyereza okwawamu balabe ani abadde emabega w'obulumbaganyi buno abatalibaani beeyama gwe bategeera yenna akikoze bagenda kumwekolerako vidiyo yine maze okuteekebwa ku mikutu nga tumaze okulaba okubwatwa kuno okwamanyi mu kiwe Kabul musajja mukulu Amrullahi Salehi first vice president bamusibyeko bandage ku mukono gwa kono nkulaba okuyebayeba naye bakusibye bandage era kati bamuyambako abadde nnaka edda asobojo okwolekera munange yafesiye nga bw'osobola okulaba munange first president second wava ku luguudo lw'ejindi emmotoka zimuleeta ntatinda okubanga ayolekera ofiisi akola emirimu gye eggwanga kati noono bwati bwakedde ku makyasobogi agende akola emirimu gye asobodde okwogerako ne gye tuli eri bannamawulire n'atugamba I am fine but some of my guards have been wounded my son who was in the car with me and I am fine abakuumi be balumiziddwa mutabani we abadde ne mu motoka yimu basimattuze era kati obudde buno akugamba nti bali seefu tebalina agamba wabula agamba nfunyeko ebisago mu maaso gange ne ku mukono era omuliro gutookezaamuko olw'ensonga the blast was strong ekibaluka kino kibadde kinene kibadde kizito uganda wange afghanistan buziba lubala bukeesa lubala Amrullahi Salehi yali musajja saba mbega ow'eggwanga eri afghanistan yaliko saba mbega
era iyo mu kubasajja abali bavuddeyo kuvumirira ennya abataliban n'agamba nti abataliban bisiraamu abataliban bakafiri abawedde emirimu lwaki bebakola si bya busiraamu bebakola bya sitaani sitaani yawaga abantu ne batuuka okubanga batta bannaabwe yono amurubaji salihi ebyo byogera nnyo ng'akyali saba mbega wa afghanistan kale nno sigwa mulundi ogusoose bamwegezezzaamu okumuggyawo enfunda eziwezeeko ddala n'omwaka ogwayita 2019 twali tusemberedde akalulu sebo abasajja bakanyuka bbomu baasasira amasasi okumpi ne we yali abantu 20 be bafa ye mukama katonda nambikako akasubi era kati bwaki agamba This attempt has failed. Bino byonna bigenda maaso n'okubanga bikolwako byonna tebisobodde kuzaala bibala kubanga nebbomu zebagadde okunteka olwaleero ku lwokusatu mu kibuga Kabul nazo zigaanye era omwogezi wa Amrullahi Salihi ye Radwan Muradi afuddeyo n'agamba amakubo gonna gagaddwa agakutuusa mu kitundu kino bbomu gyebalukidde ebadde etagitinze vice president omwogezi wa ministre ey'ensonga z'omunda Ariyana agambye nti bbomu zino ezitegeddwa tezikomye kukubaluka bubalusi okwagala okutta vice president wabula zikumye omuliro ogwetoolodde ekitundu kyonna era amayumba agalinaanye wano bizinesi ez'abantu lubadde lutalo okuzikiza omuliro ogubadde guzikutte ekitundu eky'oludda lwe Kabul where shops sell gasolines for using heating homes and cooking wano wonna batugamba embeera gujabagidde owulidde embeera emweno webalukidde walinaanye amaduuka agatunda gasi silinda gasi silinda kana mawongo obutafaanako nga bulaba e Uganda nti bwewulira empewo ng'otumya munnange ejaketi ng'otumya esweta eyo bano weetaaga gasi silinda ne mukisaako okusobola okulaba nga mufunako akabugu mu awaka era kubafumbira kati kana amaduuka agatunda gasi silindas kiganguyidde mangu nnyo okubaka omuliro guno n'olyoka ondabira embaga omuwendo gw'abafudde gusuubira okweyongera ebbanga lyonna omuwendo ogw'abalumiziddwa gwandyeyongera akaseera konna munnamawulire Nasir Rahin ng'ali mu kibuga Kabul akasizza nti obutuukidde ku ddakiika 9 ezaakayita ku ssaawa 5 tukyalindiridde okutegeera ani yeewaana ku kikolobero kino tennaba kuvaayo yenna agenda maaso n'okubanga bw'ati anaaba ensonyi agambe nti yeffe abakozi obulumbaganyi bino bijjidde mu kaseera ebula naku ntono ddala tulabe gavumenti y'eggwanga lya Afghanistan n'abataliban bagenda sisinkanira mu kibuga Doha kya ggwanga lya Qatar kyebagenda osisinkanira abataliban ne gavumenti eya Afghanistan enteekateeka zaakulaba tumaliriza tutya okugamba diiru yo eve mu diiro tulabe abatalibani badde mbulamu obwa bulijjo bafune n'ebifo mu gavumenti n'obulumbaganyi wabadde bakola batuuke okubanga buviirako ddala omwogezi wa talibani zabihullahi mujahidi avuddeyo n'agamba wallahi billahi tallahi tetunnaba kubanga twetaba mu bikolobero ng'ebyo era obulumbaganyi buno obukoleddwa tweyama okwegatta ku gavumenti ya Afghanistan na bonna abayinza okwagala okutwegattaku mu kino tuyambagane okulaba nga tufuna ani akoze kino era agamba ekyamazima today's explosion in Kabul has nothing to do with the mujahidin of the Islamic Emirate obulumbaganyi buno tetubuyinaamu mukono abakungu mu gavumenti abakungu abava mu mawanga agibunaira abali mu ggwanga lino bonna balabudde ne bagamba bino ebigenda mu maaso ebyobutabanguko obweyongedde byongera kati ate okutondawo ennyanfa naddala mu kwesigangana okubadde kutandisa okujja wakati w'abatalibani ne gavumenti jjukira nti gavumenti sikwegamba ebadde ekyayinamu akattoma era bira ddala abatalibani bandibanga batusi bakiwanu naye nga si bibalika ebyokwagala okutereeza embeera n'abataliban nabo wadde akwegamba n'emitima okubanga gibatyekeera nga bagamba gavumenti watya ng'etusiba kiwaani tumale okuva mu nsiko tumale okuta abasibe bonna abasirikale ba gavumenti batwefulire baleme tuwa bifo mu gavumenti kati nti obwensiko obwo oba okwesigangana okubadde kuzimbiddwa buli omu ng'atandise okufuna mu munne nekiyamba n'okusetinga ennaku ze bagenda okuteesiganya kino batugamba kiyinza okugenda maaso n'okubanga kifa kiyinza okubanga kikewa mitima gya buli omu owa gavumenti saako n'omusajja omutalibani bataliban omunene eŋŋano bonna bonna mu ggwanga lya Afghanistan saagala weerabire waatandika 2-1
Amerika ange kulembede mwa mukago okulumba basajja abataliban byali ebiseera nga abataliban bebali bannanyini government ya Afghanistan bano nga bakulemberwa musajja mukulu Mulla Muhammad Omar yali president w'eggwanga lya Afghanistan. Mulla Muhammad Omar ono yali kyali wa Osama bin Laden bali basajimu era newakubadde nga gavumenti ya Amerika yagezaako kubanga bwetyo erabula Mulla n'emugamba musajja gwe fe baamaze dda okutukubaako wano zibbumu baali basajja aba Al-Qaida be baalumbye ebizimbe byaffe Twin Towers ne bakuba naye yabaduumidde asula mu nsi yo mutuwe. Mulla Muhammad Omar tiyakiwakanya ekyokuba nti Osama bin Laden mu kaseera ko yali awangalira mu Afghanistan yakkiriza n'agamba aliwa nenagati wallahi billahi tallahi sijja mubawo sijja gavumenti ya Amerika n'emuwa obudde n'emugamba tukuwadde akabanga bwekati senga okesaako kubanga bwoti olemera Osama tugenda kulumba eggwanga lyo si kuba nti no tulinako empalana naye twagala okulumba tusobola osigukule Osama bin Laden eyatukubye bano jjukira baali balamuza busira mu gavumenti yaabwe ba Mulla Muhammad Omar abasajja abataliban nga buli kimu kyonna kye bakola bagamba bakyesembesa Kulaani na hadisi z'omubaka Muhammad okusaasira n'emirembe bisigale nga bikyali ku ye. Kakati newakubadde nga Amerika yateekamu amaanyi mangi n'okulabula kwali kungi n'okukangaza kwali kungi bano olw'okuba nti baali balamuza busiraamu ono yabuuza bubuuza Grand Mufti ow'e Kabul ye Mulla Muhammad Omar ye president wa Afghanistan abuuza Grand Mufti nti owaaye aba Amerika bano batutaddeko akazi tobaagala tubawe Osama bin Laden oba tumukubaganye awamma busiraamu bugamba butya alina atandika okuyirimula n'amugamba nti wallahi billahi tallahi ekyo mu busiraamu tekiriiyo nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba unsuru ahaka dhaliman au madhluma mufti kasita yatandika okubanga bwati atokuta ye Mulla kasita omugamba Allah yagamba taddamu kasita mufuti ategeeza Mulla nti nabbi yagamba taddamu namugamba nti kaddemu ako agambye atya nti aa sikyokka ne wala yasilimu nako naakongerako gwe ebbanga lyamalanga muganda wussebu oba zizza gwa naggomola gufaanana gutya ssebu aa mubikirire muyambe muwe obubuddamu ate ekikulumira tomuwaayo bwe kibanga adui amwetaaga tomuwaayo Mulla Muhammad Omar n'agamba Abamerika bwe kibanga mulowooza nti nja kuwa Osama bin Laden wallahi billahi tallahi sigenda muba wano muganda wange ayina kubeera wano. Abatalibani batandika okwetayalisa batandika amagye gaabwe okubanga bagatika mpositions oba akimanya nti omusajja kyayogedde akitegeeza omumerika agenda kulumba anti Abamerika nga bagenze ku Hodeida Air Base eggwanga lya Qatar ne batandika okwongerawo ebikola zaali nnyonyi zaaleetebwa amagye bagongerako obungi empingu zajja ku ggwanga erimanyiddwa nga era Saudi Arabia mwana wange we Mary Enwanyi wonna zaabuna amawanga gatandika okwesoma Amerika tuli naawe abangereza ne ba John Bolt abasajja ba Faransa abasajja ba Germany aba Canada Australia bonna beesoma nga bagamba Amerika tuli naawe ono eyaduumidde abaana abaalumbye Twin Towers mu Amerika bwabanga ddala asula mu ggwanga lya Afghanistan nga abatalibani bakkiriza ba Mulla nti be bamulina naye ne bakkiriza nti bajja kumuwaayo katukwegatteko olumbe B-52 bombers ezaakulemberamu abasajja baleta Raptor ezeete zinnabaako mu ntalo anywhere ne bagamba ku kino kya Osama Raptor kejje etandika okukola kibayita waaka bakola omulimu gwabwe sebo batandika okukuba zibbomu batandika okukuba ekibuga Kabul ebitundu Helmand beekwata enfa abasajja abamerika n'abasajja abangereza tugenda okumaliza ng'eggwanga balyegabanyiza omumerika agamba omungereza nkuwadde amaserengeta aga Afghanistan tandika okukolera eyo omulimu omumerika n'agamba abafalansa mbawadde wano masekkati sekkati fe mukkirize tugenda kutaking over ensi yonna agibaite ya Afghanistan baakuba emmundu abatalibani bagezaako naye baali bakyalina ziri emmundu nkola ya zamani anti ziri ze basobola osigaza abasajja munanga basovieti ze baaleka nga badduka okuva mu ggwanga erya Afghanistan tezaalina bulungi waaka stingers zaaliwo zaagezaako okubanga zibeeyimirira naye nga mwana wange abasajja abamerika bajja bamazeeko era Mulla Muhammad Omar yadde wakati mu lutalo baamugamba sebo kkiriza waayo omusajja Mulla yagamba bino ebyokuwaayo omusajja kubanga asigale mu ntebe ebino byonna yaheyana byonna bya duniya
Naga dunia ya khatinga. Akhira babu gamba eyo khayiru wa abeka. Naga gamba wachibanga chenju. Muganda wange mfana ye. Muganda wange banku watana ye. Muganda wange Osama bin Laden sigenda kumuwa yo. Aba talibani ni bakaluba. Bakaluba. Iramu kukaluba. Niba malili zanga biwade ufafagana na Amerika. Yadomu Amerika ama anjigari mazivudala. Anjigari mazibutala, gato sobra kubanga boti ukafuganya. Iranjibi ya kweira, Osama Bin Laden na wasajewe watuka. Chuwejo kwanga ya Pakistan, jibagi na nebafune mpukune bekuwe kweyo. Mola Muhammad Omar inga president ya Gamba State House na yonjirese. Yatuka misinde, uye chuwejo kwanga ya Pakistan. Abamu kubasajia aba Osama, irabali na aba Taliban, baso ukira mkwanga ya Iran. Iran inegenda masunu kubanga wetu mundangi bawa enteka teka na mutaikezo kutambula safely okuwa saidi yao walikire kuangiri ya Pakistan bengate kubanawe banebebasa anga batalibani ya badadabali mpakistan abali wabali indirite ebitundu ebye waziristan nebaba bukaze nebagamba mugenda kusinzira wano ya debalu huza kibu wangu durutaru ne mugenda sinzira wano mudemo kubanga mkube mundu okwe disensi ya mwe Afghanistan kitu temi yake juli rakodara nebasinzira mkwangiri ya Pakistan nebazo ganyembera abuda mkwangiri ya Afghanistan kubanga nekatambule wekatio Amerika ne kube mundu nyinga kutalibani tebakuwayo abangereza nebakube mundu abatalibani nga tebakuwayo Canada nechifamu neduka Germany negambo wesifu ilawono nebaduka otalu ngabada walukonye Australia na yone duka omungereza yena aso ingufula agamu kumajegi na aleka ya matono tene hili mandi Amerika chenkana na achisigaramu yeka ngumia mutwe na yere mundu na wane duka bake yeta nebagambo waye abasajja bano bayinzo kubanga ekintu kyakugwa lunaku lwa leero tukirize tugende maso n'okuteesiganya nabo okulaba ng'otalo okusobola okubanga lukwa kubanga gye baddukira mu Pakistan baafuna ya amaanyi agatali ga bulijjo ate n'Osama Bin Laden yamalizanga ayongedde kusimba makanda era ebikola byonna nabiranga yabifunira mu Pakistan ne bituuka ku baana abataliban badde mbakube mundu okulaba nga beddize eggwanga Omutalibani okuva bbiri ku mpaka olunaku olwaleero ensi ya Afghanistan ekyamulimiridde okubanga agiddizanga bwe gwali kubanga Amerika gyali okuyamba gavumenti okakasa nga tebaganya abatalibani kusembera kati ne bakasa nti mu kaseera kantukudde dro Omutalibani tajja kuwamba naye ate Omutalibani tajja kuva mu nsiko era tajja kulema kugenda mu maaso n'okukola kye bayita ennumba ne batandika enteesiganya omusajja Salman Al-Sadi ono yakiikirira Amerika mu nteesiganya zino Yaba sose dotuka mkwangi ya kata. Aba Taliban na bo delegation yawe. Yatandise dokubanga wetu eure kire kwangi ya kata. Kibuga Doha. Government ya Afghanistan na yo delegation yayo. Esembere dotuka mkibuga Doha. Eche kwangi ya kata. Enteseganya zigende masno kubanga zibumbuja. Nange awe tuli mkwangi ya Afghanistan. Wabula choyina kutegera nti omwaka 2015. Okutukira. Siri ya chari chetinze nga ne muiraka chetinze oro chukida basajja abatu ndi boba na Amerika benyini Islamic State jula beyo nge sibi nyama kanda Russia mara kuteka mu manyi konna ne bakuba bubi nnyo abasajja banabatta ish Islamic State ne baba kubaganya mu kwanga lya Syria ne baba buso ibayizo okutula mu kwanga lya Iraka che bakola Islamic State neno nye kibangye walala ngera bambuto fata ile ground bajirengera mu kwanga lya Afghanistan leero ne butuuka nga mu Afghanistan abalo nti tuukira ku batalibani bokka nedda ishijeri era bano bwe baafayo okutandika okwogera emirembe ne gavument naba abataliban kyanyiza Islamic State kati negamba nti kale mwe muli mugombadde mukolo gw'okuzoganya embeera mmwe ng'abatalibani bwe kibanga mugutadde fe ababimanyidde katugende maaso n'okubanga kye mbadde mukola fe abaddamu okubanga tukikola so nti olwaleero ky'ova olaba omutalibani buli lwategeeza nti siyakoze ennumba ekibagira amangu obadde bwedde mu gavumenti kwe kutegeera visit time bateekeddwa kubanga munnange ba Daesh be bakoze bino era bwetyo bwe kyatambudde nannyini waka nkyaliwo okakasanga byonna mukwano bifuna bulungi nnyo tunulira video jinda bakuwa tuzanaji wala gira mchombe kumachaga aliro katundu wakaita Tayimani ke katundu mchitunde chuma mbuka gubu kwa njuba uwe chibuka Kabul powerful explosion yelese street yu na ngeri covered nechizikize chamani
ekivudde mu kika ekyamaanyi wekityo munnange kikutta obwengula naye nkugambye ntundako butunuzi wano wawawawawawawawa ono musajja mukulu bamusalira ekibonerezo kyakuteekebwa kalabba kyokka ate bamulayizza mu paalamenti atandika okubanga akiikirira bannansi mu Sri Lanka. Abamu ku babaka mu paalamenti mu ggwangira Sri Lanka kino bakiyise mawano era paalamenti bagidduse bagambye tetugenda kugumira mbeera ya kuswazibwa. Wallahi bafulumye paalamenti beekandaze, bano tebeekandaze lwa kugikwatako naye okukkiriza omusajja kwe baasalira ekibonerezo kuteekebwa kalabba. Sebo ne bamukkiriza ajja atalayizibwe kubaka obwa paalamenti era atandika okukiika mu paalamenti naye ng'ate asuulirira genda kalabba. Tekikkirizika ate nga kituufu. Primalarija ya sekara eryo linnya lya muntu, bamuyita Primalarija ya sekara mubaka mu paalamenti sebo namba ya ggwanga lya Sri Lanka. Ekyenjawulo nti musajja mukulu ali mu kibiina ekiri mu buyinza wane kampalo chita cha NRM katona alimu NRM iye Sri Lanka bano nyakaru mwaka 2015 inamu kuno nyakaru ye alimu chivine chimbu inza echa potujana peramuna pati chitaka debulu unji wachita NRM movement iye Sri Lanka potu jana pera muna jachibina mwayajira yesu mbe kubwa kaba parliament wakati mkunonya akaru banaboru dorufu ganya na bonga banonya katibatu uka ndoza chefa na njirize kunge chari mwarua mbili kumina mwanana wakasiyano wadiri wakubai yira vila na ye ya vila vile vyo walowe waka nyagakuru wakubai ya vila vila tacha abijukira agamba pasti zipasti tugere nebitambula kakati saga yafanana nge yomwaruwa mugwangi ya Sri Lanka nti yengo wachibine chirimbuyinza ono Peramalarija ya sekara bari bayita awali lari yabo opposition kati mukuyita huo mbuba nabavuka ba opposition nebageza ako kuyeya bano ba Peramalarija ya sekara abali mu government ya denga nono Peramalari yali anonye kaluka waka wa parliament kati muna agichi ya kora na kora anga kukutana ok uwe Uganda na jaya mungu na kuba masasi nga kuba banobe njini haba opposition habari kulari ya katunuliza dala katuti kati muku katunuliza dala katuti wajimanti ya tila wabantu babiri ya bata babiri bafa babiri nibasikila kubisawu bamu wala wala paka mbuka ni bamu wabira video ni zinaka mtu wallahi achoze nseiraba na katu video wenziri era koti neku musingisa nga ina kuteke wa karaba kati koti jomufu teko wa musingisa kuteke wa karaba na ya ata karaba kete kanatuka kati na wane bagenda mkoti abudu dawe hae niba nani tetuka na bamu singisa aina genda karaba na ya ati ya wangu la karulu wachita genda na achika mparamenti nga walinde chibonele zochi karune zidja munange chief minister wachitundu chino java bamita sifane situlaji chandura katani chief minister agamba yadona achari ndofune chibonele zochi na ya ino kuja for legislative sessions kubanga mbaka vamulu kajachi ikirira ndoza saba ntubali haba musimba akaruru kibamu je eruzira luzira wili Sri Lanka nebamu leta mu parliament abo baka batu de bagi ndo kurabe echetele wabuchu kila bili kumina musamu parliament hodi tuwajiru ndamu bili kumina mukaga kati bili kumina musamu by election tuwali chadondo ECT chagula njibamu ronda tuwatu jau bili kumina musamu mwezi gwali gwa musamu chagula njibamu leta mu parliament ya lahiri asanga yuba bakaba naba kade na jana alaira tegede bulonji barufi na nkabirwa ni wakuba na obukura wache joe mubanda zae waka waka katu wano parliament mu Sri Lanka na baba andi bade bakuba karuru ntiba nago mutemwa zae seba babaka basusune bekandaka ni babuza sipika chino chiche otukoze chino chivumo nabachi chisirani chinabachi ino chotu kubye omuntu asulira genda kalabba mutemu kwefuda tedemo paramenti tugenda kutepesa achina vye chisirani
baka opposition ne bafuluma ne bafuluma omusajji alindirira akalantu ajje tuteze na mululimiki ebesere lanko bitegedde okungu baga kutandise mu ggwanga erya Zambia era president w'eggwanga eryo Edi Galungu aseba nasi w'eggwanga erya Zambia okubeera bakakamu mukaseera kano ak'ennaku mukaseera kano ak'obuyinike ketulimu olunaku olwaleero tusabe mukama katonda atunyweze mu nnaku gye tuyitamu leero bannange e Zambia bali mu kungubaga e Zambia bakungubaga mafish yafudde ekigambo mma kitegeeza ekintu ekinene big bw'ogamba mafish kitegeeza big fish kyennyanja kyafudde kyennyanja kifudde batandise okungubaga okw'eggwanga president Edi Galungu yeegase ku ggwanga erya Zambia okutwaliza wamu okungubaga olw'okufiirwa mafish nkugambye mma kitegeeza ekintu ekiri big ekyennyanja bakiyita big fish ekyennyanja kyafudde akiwangadde ebbanga lya myaka 25 ekyennyanja kino kibadde naddala munnange mu kidiba kye baazimba baasima ne bazimba ne bayooyoota ku yunivasity emanyiddwa nga Copperbelt University ggwanga lya Zambia abayizi baasobodde okubanga beetoloola yunivasity yonna nga bakutte bukando kando kiki mu Luganda emisubbaawa nga bakutte emisubbaawa gye bataddeko akaliro nga jyaka wakati mu kungubagira ekyennyanja ekyennyanja kino gwe atigenda maaso n'okubanga otugoberera bano osobola okubayita abagube eddalo naye mwana wange nedda abayizi abasomye okumala ebbanga lya myaka 25 mu Copperbelt University babadde bakirabanga ekyennyanja ekigaba amagezi era nga kasita basemberera kye bayita munnange ebigezo abayizi nga bagenda ku kidiba kino ne babeeranga munnange babuuza ku kyennyanja yedde nga tekisobola kubanga kibaddamu naye nga bakibuuzako ne bakiwaka bbaayi ne bakisaba emikisa ne bakisaba emitwe egijjukira tusaasire tuyite ebigezo tufune n'emirimu mbwera ekyennyanja nga kibibawa nga bayita kyennyanja babadde bakisomako mu kukisomako bamuyita Lawrence Kasonde ono kati ye good president wa university eno Copperbelt University agambye twakoze enteekateeka y'okulaba ng'ekinnyanja kino lwakiri bakikolako emikolo kireme kuwunya bakikuba eddagala kireme kuwunya era enteekateeka ez'okukiziika bagenda kuzikola Edwin Nambo omu ku bayizi agamba ekyennyanja nabwe olabanga kituleetedde ffenna ekkabyo n'ennyiike tubadde kwegamba tukyataakinga ku university kye kyennyanja kyennyanja university just watching him swim would bring healing to the soul before exams and during hard times nga ffe abayizi okujja obuzi ku kidibo wano n'olaba ekyennyanja nga kiwuga nga kikuyamba nekikuwa kibayita emmere y'omwoyo okubadde kufunye kwegamba oba oli awo okusagaasagana ne kukakkana situleesinga ewona era president Edi Galungu avuddeyo n'abeera ng'ajuliza ebigambo bya Mahatma Gandhi bwe yagamba the greatness of a nation and its moral progress can be judged by the way its animals are treated obukulu bw'eggwanga obuzito bw'eggwanga omuwendo gw'eggwanga empisa z'eggwanga tusobola okuzikolako obulamuzi nga twesigama ku butya eggwanga eryo bwe liyisaamu ebisolo I'm glad you received a befitting send-off we'll all miss you when you're president agamba kyennyanja ekifudde ndi musanyufu nti tukuwadde lwakiri omukolo omulungi ogukusiibula tugenda kumisinga ebbanga lyonna hakayinde ekilema eryo nno linnyanga bonayogera Kaole Suleimani oyo ye opposition leader mu Zambia bamuyita akayinde ekilema agambye nti tuli wamu nammwe abayizi aba Copperbelt University munyiike eno gye mulimu ffenna twayita mu ttendekero eryo ekyennyanja kyatubeererawo kyatuwa amagezi may his finish rest in peace
We have sent the best lawyers and accountants to come and aid the family in the preparation of his will. To send the several lawyers, but not take her. Everybody is sick. On never give a gate of family or get a mass no kubanga, but to Yambako College, Chiramocho, Chiramoche Nyanja. Chiramoche Nyanja. And Kubeton, you can't follow one. And then catch your citizen. We join the Simani Chicho Sans, Yichicho Raba. They want of your wife, you can't follow and Kubeton. Beton, the robot, the witch has seen you. Not because Intibuachiro. But ekiro ky'enkuba ekigatuwadde kibufudde buddugavu Kampala bwatyo bwali olunaku olwaleero. Kitegere bulungi mukwano gwange ekibuga site Kampala bwe kityo bwe kiri obudde buno. Kakati awo nawo ndisooka ne tuvaawo. Mu kuvaawo okwo nno nze nga nkyakutwala mu nsonga z'amawulire waaka akyali mu dduniya kyokka ate era nina n'okusiibula. Kati awo nze mba nsalawo nsooke kusiibula nsooke kuwanagana amawulire. Wawulirizo olowoozaaki? Musiibe bulungi mwe baana ba kitange. Abeekawo empe musiibe bulungi.